Basajja, mwewala abakazi ab'ebisiraani. Bw'omulaba, dduka, dduka. Omukazi ow'ekisiraani bw'omufuna mu bulamu bwo, ofuna obuzibu, ebizibu tebikuggwako. Osobola ofuna omukazi ow'ekisiraani abadde ebweru ne bakuzza. Omukazi ow'ekisiraani omufuna, sente zonna nezikuggwako. Ow'ekisiraani bw'omufuna, URA ekusabira omusolo. Ow'ekisiraani ogula n'ettaka, ekyapa ne kibula, kibula. Omukazi ow'ekisiraani, omukazi ow'ekisiraani ne bw'obeera ng'olina deal, deal bwoti gy'okutte bwati noga nti ŋŋenze we, eyeefa. Abasajja, mbasaba, omukazi ow'ekisiraani dduka. Mulabe, dduka, kubanga ye newoba omutadde mu kintu kyomuteekamu kyonna, kifa, kifa. Oganda oga nti nkuge osobola omusula n'omutwala ebweru, ekikututte ne bakugobayo. Owekisiraani bw'oba wakwesimba, bwoba nga oli naye, ogwa n'akalulu. Abatandise bizinesi, oyinza okuba nga obadde okozesa loan bulijjo nga weewola, bizinesi yetambula, naye woba nowekisiraani bwoti pa lwomufunye, banka lwetwala ebintu. Omukazi owekisiraani banebwoti, bwe muba temuvudde ku bakazi babisi, batera nno okuba abalungi abamu, naye ngaekisiraani kibawunyako, kibawunyako. Era tusabira bane, tusabira baganda baffe, banyinaffe, bwolaba omukazi, abaamanya bandaba, bwolaba omukazi owekisiraani, dduka buddusi, dduka.